Kale abaganda baalugera ne batugamba nti akuwa obukulu abakuwadde kulya, that's one. Akuwa obukulu abakuwadde obuyinza obulamula buli ekyetaagisa. Buchaman ngono ye mukulu Mark Walugembe yaweredde obwa na presidential advisor ku nsonga za ghetto. Ono atandikiddewo okubuukula n'okuleeta ensasage mu kitundu. Omukulu ono yabadde ku press conference yabadde awemakiridde ndoza nga baggula offices zaabwe ezo ezaba ghetto presence yabaziya commissionize. Omukulu ono oluvannyuma lw'okulondebwa mu ekyo kifo avuddeyo n'alaalika abo bonna abadde beeyita ba ghetto president tebagenda kukubwa embooko era bagenda kukwatibwa era ekiragiro ekigenda okuddako. Kakati osimanyi ani ghetto president omutuufu, kubanga ensasage y'okulwanira entebe ba ghetto president eno yatandikira olunaku Bobi Wine yawangula akalulu ke Kyaddondo East n'agenda mu parliament. Kati ne babeera nga tebakyalina muntu akiikirira aba ghetto, kubanga Bobi yagunjawo ekifo ekyo ng'ayita ghetto president straight from Dangala n'ebigenderako ng'ebyo. Then wamala kivaamu, by the time yabeera nga ye president, omukulu Buchaman yabaddenga vice we. Jukira omukulu ono Bobi Wine agenda okumaliriza agenda okuwangula kaluka kehoekewenewa Kyaddondo ng'amaze okuba nga bakyankalana muko ne Buchaman ng'akutema gage kati nga bataddewo Nubian Li nga vice president. Naye of course okimanyi Nubian Li ne Bobi Wine balinga balongo, buli omu waabeera omulala wakola ki wadda. Bwe bavaayo ensasage nejja mu kibuga nga balwanira abasigaddo nga bakaanira ani asigaza obuyinza bw'omu ghetto. Buchaman ng'agamba yalina okubeera ghetto president omutuufu. I remember that season ono gwe bayita Kabaya yavaayo n'atabuka bubi nnyo n'agamba Buchaman ketukwatako nga wayita ghetto president ogenda kukubwa entandaalo. Entandaalo nakinoonyerezaako ne mbuuza bakyali bange entandaalo kye ki, ne bangamba mu kanywa kambooko bagenda kakwata bakazinge basabule Buchaman emigo era ne banika n'okuba nga bamuwenja bubi nnyo ab'enkambi ya Kabaya bamukuba emiggo gye bayita entandaalo olw'okuyita ghetto president ate nga mu firebase mbu yali yaddukamu. Ne bibeerawo bityo bityo nga otawuli underground olw'okuba nti Bucha embeera yalimbi nga n'obavuumulya n'abanga abulire bulidde omwo ne tuba nga tutuna ghetto president mutuufu nga Kabaya yakyeyita. Kabaya baali awo nono ganja omuye ganja naye n'avaayo agamba ye ghetto president alina okubeerako era ye ghetto president omutuufu oyo nga ne wali. Kati walona omuloodi omulala enyala okubindira bide naye yeyita ghetto king omuvubusajja oyo ayinamu ku ssente murasita ayinamu ne ku mmotoka ze ez'amaanyi agaba nnyo n'obuyambi murasita nnyo nga bw'owulira yeyita dda ghetto king. A ghetto king oyo ng'agamba nti ate yatwala ab'omuki ab'omu ghetto ku origino va ku baana abali ku byabwe. So bwe batyo bwe babadde. Kati Bucha kifo yali akyagala naye nga tayina buyinza, tayina ssente, tayina na maanyi googera n'alya ewa era mbadde nga muwulira mu bintu byebiri byabadde nga abeeramu simanya kugenda ng'ayiwa nnyama y'abantu ku masepiti gy'asaazi ng'agamba abalasita tebalya nnyama n'ebiringa ebyo oba eŋŋomba yani yagiba wa naye nyina omulasita wange yaŋŋamba mbu bo tebalya nnyama nga teriiwo newe baweera ennyama bagirya. Abasajja baine ngoma mu Uganda wano. So Buchaman ono olwo kalono lwamulabikidde n'awangula ekyokubeera president advisor ng'ate Senkulu Mandwa yennyini president yaduumidde ekintu amugamba nti kati ntaddewo gwe Buchaman otyo naaga kati buli yammanyiira yesaawa osasulire lwaki wammanyiira. Kwe kuba olwo n'agamba buli muntu eyeyita ghetto president agenda kukwatibwa asibwe sinakindi embooko kuliki evuge. Bwe kutyo nno bwe ntebe bwetyo bweyooma binayisa yagiraba n'agamba mutuufu entebe yeewooma. Kale tunaawulira olutalo lwabo olukandira entebe ani ghetto president omutuufu tunaabirina entubiraba ono agamba nti he was appointed by the president kati tetumanyi kikiddako. Nze Wasu Emmanuel nkola Nedgar Wycliffe sali ku Uganda Lifestyle ate nga Sheikh Umar abeera okukava okubanga aseesaamu amajja awonako.